Ebibuuzo amaanyi g'ekisajja, ebibuuzo amaanyi g'ekisajja, nkwegamba n'onafuwa, nkwegamba omusobooti nga gunafuye nnyo, nga gulebera, ng'omala mangu, gugonda, ozuguyaayo kamu, n'omala, nga kwegamba mukyala wo, tokyamusanyusa mu buliri, ngenda kuba nkubuulira kw'ekiva ggwe omwami ali yalaba vidiyo n'abavubuka abatandise okuba nga muzuguya, nkubuulire kw'ekiva obuzibu okuba ng'omala mangu. Ngenda kuba nkuteeramu n'eddagala mu makkati oba ku endi obeere ng'osobola oddifuna gw'alina obuzibu obw'enjogeddeko waggulu amala amangu azuguya nga omusobooti gugonda nga gulebera nga tolina maanyi nga tolina maanyi ga kisajja ebyo byonna twala tugende nga gw'olina obuzibu obwo ng'okubayo kamu ka mirundi ebiri ogenda kuba okola ki ofuna eddagala ate nkubuulire n'obuzibu kakola ki kwe buva ng'omwami ali eyo oba abavubuka abalaba vidiyo eno naye nga hello everyone it's me And I musawo masewo kye nkusaba njagala okwata pen n'olupapula owandiike ebintu bino gw'abyagala atabyagala towandiika era tojja n'ombuuza nze mba nkusomesezza kiba kiwedde ate gw'ali eyo atanakusubscribinga njagala osubscribinga ku YouTube channel yange otasubscribinga osuba bingi nnyo eddagala lingi abagala okola skin abagala y'omu kisenge atwala tugende yenna abeerako so munange w'osuba okusubscribinga ofiirwa bingi maaso eyo ekisookera ddala la masturbation gwali oyina nga wakola masturbation munnange embolo nenafuwa natanaba kunafuwa njagala owuliriza bino byengenda okuba nga nkugamba masturbation yeviirako zubulayo oba omusobooti gwo okuba nga gunafuwa buli we weemazisa emisuwa gyo giba ginafuwa so woba ng'oli ewakozesa masturbation emisuwa gyo neginafuwa kikuleetera okubulwa amaanyi g'ekisajja oba okuggwamu amaanyi n'obeera nga tokyazuguya bulungi nga bw'oteeka omusobooti mu nnyongo lya mukyala wo oba tokola ki tomalaako dakiika ssatu n'obutawera gwe n'obeera nga omalirizza mu maaso awo nja kuteerawo eddagala ojja kuba olikozesa gwali mu mbeera bw'etyo woba tolina maanyi ga kisajja kyekisookera ddala so munnange weefeeko obeere ng'otereera ekintu ekyakyetera okubuza amaanyi g'ekisajja kwe kutuula ennyo w'oba omulimu gwe gw'okola nga gwa kutuula nnyo abavuga eŋŋendo mpanvu emmotoka oba ng'otuula mu ofiisi ebbanga empanvu ennyo obulwa amaanyi g'ekisajja kisajja ebitundu bye ebyekyama omusaayi guba tegusobola kutambula bulungi buli kaseera oba gukkatidde nga tegugendamu musaayi gumala nga n'emisiwa giba tegitambuza musaayi gutunka kuli ku bitundu bye ebyekyama so omusobooti ne guviirako okubanga gunafuwa mpola mpola kubanga gwo oba togwadde kye gwagala ng'otuula tokoze ku exercise kwegamba ebyo ne bijabagira ojja kuba obeerako maaso awo ojja kuba nkuteerawo eddagala ojja kuba olimanya osobola okuba nga kola ki nga wejjanjaba ate abaami abatuula ennyo mu ofiisi bambi kye mbasaba mwefeeka tisikolako exercise akakola ki akamala kubanga ojja kuba nga ggw'oli eyo gamaze seefu akonze enkola mirimu nkujana nakino nakino buli kimu kikuwuba abaana abalina emisobooti abagikolamu bajja kutwalira mukyala wo olw'okuba ggwe olw'obunafu bwo ogambe okola ssente nga mukyala wo ali eyo bamuzuguya okugeza nga ba guluneedi ba smartware abazikolamu gye bali bajja kutwalira mukyala alawo oba sinakindi obutamutwala naye nga bamuzuguya nga bamumatiza bulungi kubanga baba beefaako mu biseera byonna byonna nga beerabirira gwe ng'otudde mu ofiisi ovuga ŋŋendo mpanvu nga teweerabirira oba n'ekitali ekyo ng'amaanyi matini olebera nga wabivaako ng'abaana abalina emisobooti abagikolamu mukimanyi bulungi bajja bazuguya so weefeeko okuume amakaago ne mukyala wo nga tebamukozuguyizza ate ekirala ekibuza amaanyi g'ekisajja z'endwadde ezo ez'amaanyi nga diabetes ne pressure abalwadde ba sukaali ne pressure banafuwa nnyo emisobooti gyabwe neginafuwa negibeera nga tegirina maanyi olw'ezo endwadde so ngenda kuba mbateeramu eddagala lyemusobola okukozesa mubeere nga musobola okuba nga mukola ki okuzuguya ennyunguli nga mulina amaanyi newankubadde nga mulina ebirwadde ekirwadde kya sukaali ne pressure vidiyo nazikola dda ku YouTube channel yange subscribinga obeere ng'ofuna vidiyo gye mba nteekangayo gw'aba ayagadde atayagadde osobola okkireka kiri eri ggwe ku bulamu bwo ky'oyagala okuba ng'okola ekirala ekinafuya omusajja oba omusobooti gw'omusajja ze treatment ez'amaanyi nga chemotherapy eya kansa ate n'aba ku treatment y'akawuka kano akamukenenya kibaleetera okunafuwa emisobooti gyabwe olw'eddagala
ery'amaanyi lye bakozesa okujjanjaba ebirwadde ebyo. So liba nafu ya zubula zaabwe ne babeera nga banafuwa nga tebasobola kukola mirimu bulungi mu kisenge eyo. Ekirala kibuza amaanyi g'ekisajja ye stress, bannange abaami bwemuba nga mulina stress eyo gye muvuddeyo n'omulimu gw'okoze owaayo nayo n'embeera gy'oyitamu ekuleetera okubulwa amaanyi g'ekisajja nga nobadde ogalina w'okirowoozaako obulowooza amaanyi gakola ki gasalika. So munange wewale stress ng'ogenda wali ku nnyungu lya mukyala wo obeere ng'omuteekawo omusobooti ng'amaanyi tigakola ki ng'amaanyi tigakuggwamu oba nga tewulwa amaanyi ga kisajja. Ate ekirala abaami neera mweraliikirira nnyo oba nga gw'oli awo gamba amaanyi gaakubula gaakubula abamu bamugalina naye olw'embeera ng'oba otya oli mu fiya. So njagala obeere ng'ogyejjamu obeere nga tomala mangu ogambe ngenda kusakata eno ennyunguli paka nannyini waayo w'anakkiriza mbu nno yes omwami wange y'asinga mu kino ekintu. Naye w'oteeka mu fiya n'obeera nga weebwala bwala ate abamu abali eyo emisobooti gyammwe giba tegiwera kweggamba okweyalikira nekola ki nekuyitirira obungi bw'ogenda okugjawo n'oba ng'opira bipizi ng'okankana bukankani embeera gy'oyitamu eyo n'oba nga teguwera ate ng'omanyite n'obunafu munafu gugonderera kaakati embeera n'esajjuka gw'ekikuleetera okuba ng'okola ki ng'obulwa amaanyi g'ekisajja olw'omusobooti olw'okuba ng'okola ki ng'olina katini bwe kaki bwe kati. Eddagana libateerayo erigezza omusobooti yeena ku YouTube channel yange video kweri giyitemu olabe eddagala genda mu nsiko olyefunire oliteme olyete waka obeere nga ogeza omusobooti bo. Abaagala odifuna EUK kwa wuno supermarket ojja kuba olifuna gyeriri genda olyagala yenna obeere ng'ogeza omusobooti gwo kabere kuba bwe kati gubere bwe guti obeere nga osanyisa mukyala wo okusinza sayizi gy'agambye gy'oba okomako. Ate ekirala ekikwatira kubuza amaanyi g'ekisajja oba ebibuza amaanyi g'ekisajja y'emmere gye mulya. Abamu bambi ende gye mulyamu teyeeyagaza bulungi okusinziira embeera gye tulimu ennaku zino oba emabegako oba gye bujja mu maaso. Gezaako okulya emmere ey'amaanyi n'oba ng'ogambye nze njagala nnyo chips njagala nnyo bino bikendeezekendeezeko. Gezaako okulya ku mmere enganda kaama balugu kyetutumula n'emmere engakawunga ne greens vegetables ezo zettanire nga si nsiike ojja kuba okola ki ofuna amaanyi g'ekisajja ng'osobola okuzuguya ennyungu lya mukyala wo naye n'asiima. Ate nina weemanyize okuwuuta supu w'ebyennyanja nga engege oba empuuta n'emmamba eyo nnyingi nnyo abasajja bagyettanira nnyo ojja kuba obeera herefe nga weewala okunafuwa. Ate ekibuza amaanyi g'ekisajja ekirala ng'oli eyo olina prostate cancer ng'akuluddeko nakyo kiviirako okunafuwa n'obeera nga obulwa amaanyi g'ekisajja. So w'oba nga oli eyo nga embeera eri bw'etyo gezaako okukozesa stinging needle ajja kuba akuyambako. Ate lino eddagala ly'embawa ng'oli eyo olina prostate cancer oba tonnaba mufuna osobola okwewala obutamufuna oba ggwe amuyina kozesako kubanga eddagala lino likozesa eddagala lino ery'amaanyi g'ekisajja erimu likola ku prostate cancer. Gezaako ddikozesa obeere nga weejanjaba ebirwadde ebiba bikuluma. Eddagala likozese n'oba toli mulwadde n'obaala embeera nga n'embiro kw'otadde obeere ng'okola ki nga weejanjaba mu bulamu bwo gw'aba akyagadde. Ate kyagadde genda mu ddwaliro obeere nga weejanjaba mangu mangu oleke kubeerawo nga obulamu tebutambula bulungi. Ate abantu abali eyo abatera kuba mu nsi z'ebweru eyo omuzira gye gugwa omungi bambi mubulwa amaanyi g'ekisajja nga temumanyi kigiviiriddeko ng'oggyeko okulya emmere gye mulya ebeera nnyo mu fridge ng'okiggyeeko ng'oggyeko kubanga mwebazisana ddala abaami naye n'omuzira ogwo gubakosesa ddala. Ky'ova olaba ng'abazungu bansindika njake nera omuzungu w'ateekolako baba balina ebintu byabwe byekolakolako bingi nnyo mbimanyi bulungi baba bansindika njake. Kati naawe w'olwayo ennyo mu eyo ensi oyinza okufuna biwe bika mu muziro ogwo nga gwagudde mu nsi yaamwe oba nga gwatuuse tayimu yaagwo onooba nga weebise bulungi nnyo naye ate mutaka ono omusobooti guno olwawo nnyo gubika obika engalo n'obika omutwe n'obika ebigere buli kimu naye ggwe kirowoozeeko wali obaddekawo n'obika ku musobooti guno gamba kangu sabika engaasabika ebitundu ebirala empewo eri ejja ennyingi neeba nga eguyingira emisiwa giine gijja nga ginafuwa omusobooti ne gweveera ne gugenda nga gukendeera mpola mpola olwaki olw'embeera eyo amaanyi ne gakendeera ddala ate woteekako okuba nga badde weemazisa kwegamba nekiyitirira kyo
kivirako okubulwa amaanyi g'ekisajja n'ogamba nabaaki bannange ndi mulamu bankebedde buli kimu naye omuziro ogwo si mulungi era mukola ki mukimanyi bulungi kibakosaamu nekiyitirira kati kambabulire eddagala emigendo okubanga mukozesa mwabalina obuzibu obwo ababulwa amaanyi g'ekisajja njagala ofune stinging needle English name eyakamyu mu Luganda mubadde mumumbuuza bangi bangi kati nkyogeddeko anaagamba takimanyi mbuno tamanyi stinging needle mbuno ye kamyu ojja kuddayo okole kyolabe video paka wonagimalako obeere ng'otuuka ku kigambo kino kye njogedde oba ennyo lye nkuwadde ye English name eyakamyu njigambye ojja kuba omufuna omukolemu powder obeere nga omunywangako ku makya ne kawungeezi ojja kuba otereera ku ezo endwadde zenkoze ki oba kuba ebizibu bye ngambye ebibuza amaanyi g'ekisajja kamyu oyo mulungi nnyo ku bantu abeemazisa abakola masturbation n'abakola bulungi nnyo emisiwa gyammwe ne giba nga giddawo bulungi nammwe abayitwamu empewo ne muba nga temumanyi kyabatuukako ojja kuba omukozesa abeere nga golola mu bugolozi ng'atereereza muli omwesiba okubanga omusaayi tegukyatambula bulungi ojja kuba otereera obeere ng'osobola okuddamu okuzuguya ekirala abali ku treatment ez'amaanyi nga kansa n'akawuka ka mukenenya bw'ojja kuba ofuna enkomamawanga eyo nungi nnyo ofuna kino ekikuta ky'okungulu ng'ogyeko okulya kiri eky'omunda kibe nga kikwongera appetite n'ekikuta ky'okungulu ofuneko n'emirandira n'ebibajja oba ofunye enkula obulungi obireeta obigatte wamu obeere nga obifumbangako ojja kuba otereera sidifozo zijja kuba zeeyongera okwambuka waggulu ng'oli kweri eddagala tolivaako naye ng'obulamu bukyuka omusujja gwadde gukuluma oba embeera gy'obadde oyitamu ng'osesema owulya kamungulu zaakutwala ojja kuba otereera awo ogateko embaluka ebibajjo byako obeere nga obikolamu powder ng'obinywanko ku makya ne kawungeezi ojja kuba tosobola kubulwa maanyi ga kisajja ojja kuba otereera endwadde ezo zenjogeddeko ate ekirala gwaliyo ng'obulwa amaanyi g'ekisajja ng'oyagala eddagala lino njagala ofune katimbolo katimbolo oyo ajja kuba akuyambako kubanga ofuna eryanyi erizuguya mukyalawo ng'ogyeko ekyo abalina obubola obutinyo bwakokka ajja kuba akuyamba kubanga akola ddabo ageza ate awa n'amaanyi amangi agasobola okuzuguya ennyunguli ya mukyalawo ojja kuba omukozesa ojja kuba ofunako emirandira gw'ayagala okufuna amaanyi omukozese obeere ng'osobola okuzuguya ate gw'ayagala ogeza ojja kuba ofunako bikoola byokka ebyakatimbolo maaso awo ngenda kuba nkola vidiyo eyakatimbolo obeere ng'olaba ekikolo okuva mu buto we kibeera so obeere ng'osobola okukola ki okyenoonyeza mu bibira gye bibeera ogendeyo olinoonyeeko onkubira ekifaananyi ng'otuuse ku katimbolo n'okimpeereza gwe wakatimbolo wekka n'okimpeereza n'eggamba ekiyoyo kubanga afaanana emiti mingi giyinza okubuzaabuza so munange weetaasa ali mu mbeera eyo ng'amaanyi matini ng'obulwa amaanyi g'ekisajja obeere nga weefunye eddagala eryo ng'olikosa eddagala mulinoonye mulyefunye tewali agenda kukola ki dibafunya linoonye bannange mbegayiridde munoonye eddagala oba ng'oliwulidde w'otalinoonye n'ogamba oba zisiina budde sirina maanyi ate kino na kino tewali agadde kulunoonyeza bulijjo okanya okulwawo n'ekirwadde nga kikuyingira kikusensera nga kikulya so mwebeereremu abaami n'abavubuka nga muli mu mbeera eyo ate era neera abakozesa masturbation ne banafuya nga gwe tokyasobola kubanga osobola okuyungula ennyunguli eyo ojja kuba ofuna entaseesa n'akeeyeeyo ak'omu nsiko akeeyeeyo ak'omu nsiko emirandira obigattewamu obifumbe obeere nga onywanga ku makya ne kawungeezi osobola okukolamu powder n'oba ng'omunywangako oba ng'otambula naye okusinziira gy'olaga bannanga bafuna eddagala eyo lye mufuna erimu mulyegendereze mbasaba mubuuze abantu abakulu abakadde abali eyo bakinvinvi bajja gyaffe muli bakabe muli batabu nnyo mubabuuze abamanyi eddagala lye ndikulagira ojja kutomera obuuza omuntu olw'okubanga aba ayagalayo akasimbi omusuubizaayo akasooda akuwa ekitali kyekyo ye talina kyakola alina kweyiya ayite mbuyisi mukola ki mu bulamu kyovula nga gamba eddagala libuuze ku kyalo kyewammwe omale kitera kutambula kyalo kyonna nga kiriko mayiro mmeka n'obulwako eddagala ligamba omuntu omukulu naye wona agagoni nkubira ekifaananyi kimpeereze mu tawuni ani agenda okikulaga ani agamba nno bakyekyo buuzaako mukyalo gendako mukyalo woolina krisimansi oba bbanga ki gendayo obuuze kola ki eddagala eryo obeere ng'owona bannange byebyo mweyongere okusabusikaibinga ku youtube channel yange emanya bino musawo mase ku facebook instagram ku snapchat ku twitter ku daily motion musawo mase mbagala nnyo mukama katonda abankuumire abampeera omukisa I salute you. Jah blessing. Take care of yourself.